Projan Media TV nkugamba ekyo kyokola okola kyamaanyi era okola ekintu ekyenjawulo gwe yanyiga akade okusobola okubanga gwomu kubasooka okulaba stories zaffe ez'enjawulo. Yes, omukyala amanyiddwa nga Barbie Kyagulanyi. Ngono omukyala ffenna tumanyi ye mukyala Bobi Wine avuddeyo n'abaako ebbaluwa ey'enjawulo gy'awandiise wansi ku lupapula ng'agisindikira mukyala zaake amanyiddwa nga Bridget. Barbie avuddeyo n'annyonnyola Bridget ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga n'amugamba nti Bridget, nkimanyi oli mukyala muvumu, nkimanyi abasawo ab'enjawulo bavaayo ne bakuwa amawulire agenda mu maaso eri bbaawo, era nkimanyi olina omwana ow'emyezi 3 omulwadde era bbaawo naye ali ku ndiri, ali ku kitanda, ali bubi. Nagezaako muga nti gezaako okuguma nti abantu abasinga abalwanirira emirembe oba abalwanirira amazima batera oyita mu mbeera nga bwe zityo. Nagezaako mugamba nange bwe nali bawange nga bamuyisiza bubi, bamukubye yenna nga tasobola natambula, atambuza muggo. Nagamba naye gwe kennyini gwe yavaayo n'ongumya n'osobola okumbeezabeeza ne nsobola okubanga nguma. Nagamba Bridget, nkimanyi oli mukazi muvumu, olw'embeera egenda mu maaso wano mu ggwanga osobola okugezaako okuguma kubanga tolina ky'osobola kola essaawa zino okuggyako kubanga oguma n'osabira ne bbaawo asobole okubanga ali bulungi, kubanga tekirabika bulungi kubanga abaana bali waka, taata waabwe ali ku kitanda apookya, ate nga n'embeera gy'alimu muganda wange ya intensive care unit wali e Rubaga mu ddwaliro nga n'abasawo abamu bakola kutebuuke tebamanyi oba asobola okusimatuka, naye nga Barbie agezaako okugamba omukyalo ono agezeeko okuba nti muvumu. Era mu Luzungu agamba, Bridget, I pray for bravery on your part, that you will tell your story as calmly as you told it to me, to expose the wrongs that should be made correct and to demand for better from those whose mandate is to protect and not to cause harm to us. Our prayers are with you, your sick 3-month-old baby, your sick husband and all your other family members. Watyo Barbie wagezezaako sindikira omukyalo ono obubaka okusobola okubanga amugumya. Ku Projan Media TV, likinga, commentinga ku ndowooza yo, osubscribinge.